Tugendera ddala maaso n'omulimu gwaffe guno ogw'omumwa gwe tukoledde ku Brown Sugar. Naye njagala nnyo okubajjukiza nti neddira mutima omuyanja era Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yakyali Katikkiro wa Buganda. Ddamula agikwasizza amaanyi ate nga sisuubira nti wakugita kati. Era neddira mutima omuyanja naye. Olwaleero bakoogera batya? Kajo. Engatto ereme nnyo kubaleetera fitina bampampe. Muyinza okugenda ne mundoga lwa ngatto bampampe. Ebisigadde neregginga eno myuka yabadde yakazitonyesa okuva ettake naye n'agimpa buwi. Ebisigadde nabigula. Juyisi baabadde aya ya muguzi. Ramen Hair Sport esangibwa okabowa basala kaviiri k'abasajja ku St. Anne Building. Omutwalo ofunyako kamasaji n'ofunyako ne Wi-Fi ya bwereere. Mwenna abaagala okubalanga nsaba muleete obulango bambi ate mbeere nga abeeka basobola okulya kuki ku mmere. Nina omuyimbi Brown Sugar ennaku zino alina akayimba akatambula I Love My Mwami. Bangambye akayimba kakadde naye mukama akola ebyamagero kati ke kali kaate ke katambula eka we yakakubira oba emiggo gyali mingi. Simanyi tekaatrendinga bulungi. Brown Sugar oli otya? Nenga oyogera mpola mpisa awo oba oyogedde nnyo oza weewunya obakazi aboogeranga. Oli otya? Ali atya omwana? Empeta gyambale? Empeta yo gyambale. Tubadde tunyumyamu wali nze naawe ne nkugamba baakuwasa. Nyongambe empatao gyambala bwambazi fashion naye ne nkubuuza ky'ogiteeka mu lugala ate olulaga nti wafumbirwa todibe. Ali atya omwami? Omwami. Gwe wazaala? Omwami alifa yena. Omanyi mwatufeeramu awo ne taata Sam. Omwana wa taata Sam ate nannyini lubuto ngendo bigwamu nti stunt ng'obudde bugenze. Sabo nange mwali munkutte kulwa ate nga nze nsooka olaba stunt z'abantu. Ali atya omwana? Mpozi mulenzi muwala? Wali wazaala zaala dda? Sipapa tewamuzaalira? Y'omwana. Dinaku, sipapa yakuzaalamu okyasoma? Maami, bulijjo nno abantu balowooza oli mukulu kuba okyali kyana kito. Mwesanga wano sipapa? Sipapa twesanga tololo. Nga ze oli mutolo? Oli mugundi? Tolo ewaabwe. Nali nsomera kutoka Tolo Progressive Academy. Naakusanga naye asoma? Mwesangawo? Yali akuba matatu. Yali na musente. Yali akuba matatu? Oyo kuba dda yalina sente. Kati gwakusanga wa? Asanga eyo kusomera. Ngaze kukyala? Yali agenye okusomera. Kukola? Waliyo ebidongo. Bino bye baleeta mu masomero ng'ajjirako. Kati gwe n'olaba Rich Uncle? Rich Boy. Rich Boy yali awo boy? Nakwana? N'okkiriza? Nakufunisa olubuto? Mwalwawo okwo nga kwana oba olwagamba y'akagambo kamu? Nga lubuto? Toluyisa basajja? Sibi tobatambuza? Bwakufunisa olubuto yakuwasa yakutwala ewaka? Maama wadde n'omugambo otya gwabadde asoma? Munanga abantu baabalina okumanya ebyafaayo byo. Abamu bayigiramu naddala kati ng'abaana ab'obuwala abato abakyali mu ssomero. Mwekuumi abaana ate kati babinoonyamu ki? Ate kati gwe wali obinoonyamu ki? Ani kati era waliyo abasiru be twagala bayige. Okitegedde? Kati bwe yamala yakuwasa yakuleka ewaka we wazaalira? Nali mbeera Kampala nga bo babeere tekaddamu kwegala.
kati mujamu mucho kwata gana ati chikulabe ngoli nayi mu nyo nga mugaga ninzira mu nyumulabe simu mindi sipapu nibangamba nali ndi mukola njala nibangamba sande sipapa kuita nibagamba yi sipapa nga mpitidati nibagamba sipapa ya ninzi nali maino sipapa msaji ya mkula inoru neba naba anka ababeda ne mbuto kubai na sendi ya hafimba nsibu njala kwa liya wa imachi lomata wange yangu kole ne yocha yokusenti kali nsebu enjo kati ya urubadde ruseka ati kati olowoza si papa msajja mkuu aina olubuto bano ba anko daddy wetugamba anko olubuto kumbe mvubuka kati oyampita ningana nisuka ningana ngamanyi msajja ayagala kumpa kuba yangamba nyimuke wendi ndio ugali ningasija awo nga magezi gasse tochali bili ebyasomero nakula nga nokuimba ntangiriza kati najja we mali nangamba kuyita weyanta nangamba sandi nangamba yenze sikapu pane yali yakubulako omwana nga oli mumukuza weka naye nga maliyo nga bukimu nkimanyi kati nensanyuka nangamba tugenda kuyo tugenda katuwa kakonzi waka era tewalwawo nga bw'otabaluyisa bonga bw'otabaluyisa ne mugenda n'ofumbirwa nebyanguwa lwaki bakuyita sandi sipapa ye sandi kati yegwe iva iva ani amanyaga matu gwe iva ndagiro lina mumbejja ndagiri naka oli mumbejja niwaddala yeddoboozi ndiwulira nga lyabambejja oli munda alumbira ebyabasajja lwakuba tobaluyisa bawa abasajja sibawa naye bambye tobaluyisa bankaagala siluyisa mwetyo mbunkugani lwaki mbankugani kitegeeza kati omusajja wajanga alina ssente n'agamba njagala kukozesa ng'omuwa ate nga ankozesako waliwo gwe bakwata atali ngokkiriza kati sipapa atandika ddi okukuba emigga egyalubaluba kuba baŋŋamba sipapa yakkuba siggwe mweru n'olungula ate kati olaba brown emboozi yo tosobola kunyuma nga teriemu sipapa kubanga abantu abasinga bakumanyi lwa sipapa tukutegeera nnyo nnaku lwe wali ogenze mu depression wagendako mu depression si kyekyo ani yakutwala mu depression yogera mazima meerere kali kufuula wa ddembe sipapa ng'akola ki wali omwagala ng'obeera okaaba mu mawulire obeera ng'ofuuse ekitagasa so laava esobola otwalira ddala omuntu mu depression sipapa yakubiranga ki bwenzi kiki kwenjeera kwegamba olinga embwa gwe yakomba mu bigere oyenjeera lwaki okiyita kwenjeera ekyoweyakuyitanga kuba yakikyakyagala nga tamanyi mulimu gwokola yali akimanyi naye nga tayagala nkole atwalinga kwenjeera ng'agamba ati oyenjeera nga tomugamba nti mwami mba ngenze kukola anti kati nga wovaawo n'ogenda mu tawuni okusuubula najja kutuuka nga toliiwo nga tomugamba nti ndi mukusuubula bwoba ogenze mubasajja nga kkuba kati oteekawo butesi naakuba bino omu ebiri esatu naawe ankubalidde emiggo kkumi oba yakkubanga kikonde naawe ng'omuwa tekitegeeza naye toli mwanga tezifudde agenda na lusoggo ng'okuba
So far, go from where we go, our son go here. The word will be. Wow, wow, you meet her. One will be practice night and day. No, go out. Go go back to Serena or Baguas and go Serena. But I'm going to go to the car to get a couple of relationships and talk it up Serena. We're going to be a way. I swear upon the living God. My woman got away in a way. Well, you be bam of Tonoton, and I know it about Jana. Yeah, it and I surprised in your Okovant Tayam for the Zanga and put the young uncle at an uncle made it. Kati hoi nobu che wafuna mbufumbo nuchi la gami no ganti chechi no. Nje panga li namana wasi papanga bama manejinga. Katela ni mchala we. Sabi ya yao. Kali nina che nafuna yo. Nina che nafuna yo kubangi ila bama nila wasi papa. Abantu kukuzi gila abantu gila wasi papa. Hili nya kwa nchi gila nalijia wasi papa. Nye wano, it's because of him. Kati nafuna ye chaya kushote. Kono si morecho. Uwa ikanuka kala kako hobo limo echi siku. Kakala kange. Oliko oligini. Toyo ngera miyade. Njira ni mkua ata kwa ata mkone inga kakala kange. Chironi. Dokumenta ini inga chiri ye. Yo limo elu. Yo limo elu. Chengamba. Wala katomfu miyao. Jate kakufu mida chiga chaisi. La choice ye yo kuchikwatam ndega ndiseye rita kana dimwe kachindika dimwe byo kusinda wa bakubanti mu okolo bane bizibu bi ngaba sajja bano batu banyo so bangamba wa basi papa sibigambo byange brown sugar nkubulira amazima bangamba wa mubba na mubba Ebyo bugagga. Mbya bugagga ki? Harira go bitugamba, tenze naliyo munnange. Kati ababa ngamba babulira bya. Eba tumalira yo mbozi bajogera bapa kubanga balaga wa. Kitegeza bi. Kati go watwala yo ki, papa mtwala ko. Kina chenna mtwala ko. Kwa sayo go uchi kwa peke. Kufuna yo migono duka. Yeah. Choka ida bumai mwami. Karona ila mai mami wakakubira ni si papa. Soko tuwem. I'm a good lover. I love my mommy. I'm a good lover. I love my mommy. My mommy is my baby. Oh. My mommy is my sweetie. Oh. Eh, when kaba, habida mwami, when sanyuka, ah. Ate wa nyiga, nyiga ramwami, wango yo. Don't you say you don't know. The way I love you so strong, and my love for you is so strong. Ye gwenza ndiku mwoyo. Yeah. No, wana nyo si papa. Banaye.
aliatia iye. Wakaimba kwa abantu wana sika sipapa na wa ongambi wakaimbida sipapa. Kati ye mwami, ye yali wongo mwami. Katukuli ya ino mwami. Sazi no golina. Ya katuwala. Aba imbi ya wemba agalila. Kuli ya ino mwami ya kaimba kamu nyumida. Kwa ina mwami. Kanyuma. Kwa ina mwami. Yange mireke mibuza abuza. Chofana kanda. Ali ya kasi papa mkomira. I'm going to go to the house. Kubanga mwami wo ato oli appreciate wangi eh cheri chiyo kale oli appreciate kucha ina chiya kukolera kula na yeto rumwa kibamu siba chilaba tolumwa anti yasiwa singa ratchet sibumwa kubasanyu folina mem toka mbangenda yo kusuba ngenda yo kubanga chichi batwala yo eh Kupamba mgeni chima baluwa za mjawa. Mjawa aliati. Mjawa aliati. Mungu baba teka kumu ya chiwa. La chiru unji nao chikiriza. Mechikuwa chana. Chini super page mechiba amu siwa na chiwa. Ama itani ya mwaru? Shabira. Shabira. Ha? Kwa ba msiba na eto mumani? Mchala wa. Hei. Mbade si mani. O, mbade si mani. O, chaina muko buja. Si buja, mbade si mumani. Si mumani. Choma ni mchala kwa ba msiba na sipapa kwa ba ita shamili? Mani ni kwa msiba na umu. Na yomu ntu wa mtegida. Ya. Yeah. Si mumani ni kujia. Yes. Now I can understand. You do. Kati olia wo. Yeah. Sipapa wabayo. Management yeliyetia pia jolina. Sawa jinsina management. Jopi mba nalina vivamu. Mwaji. Nalisi ina kusikati. Ngaruju ya gaya kutika kukulishu. Nakibizembeda ni ngamba chidani. Chidani na nchideka ni mkulikula. Kato olimu minimo minala. Sijia music. Kati management weje mpia. Management weje I am ready for work. Na eba sibaipa bale mbeka mku chibatu. Basabiriza. Echo sina mbuzi. Newe bakusabiriza. Hadi wainzo kuba ya gala ate kukosesa. Wapu mkotisa wati. Wapu mkia nata mkoli la chenja gala. Na kukune na abikola. Wali yaba kukune nga abikola. Asaba abikosa. Yee. Soka tigwe. Nela wama nangenda wa mwalomo. Kosesa cholina. Ofune chotalina. Ebisi. Chidi wejiti, manager wabanga zinga ya gala tukole, kujia kola. Ni anti waluwa kubanga gena na kusabiliza. Kwa wansara, tetugenda kola, tekendua kola. Muchikola, bachikola? Kedi 80% wa 90% wa manager wa saba, emili mtejita ambula. Na ye wabazi? Na saba, ngatena emili mwajikola? Yes, ngane emili mwajikola. Omuwa, omuwa! Zeche nkwa agadeko, because look, what you have, you use it, you get what you don't have. Bata brown sugar kenda kola se. Kuma kati otunulamu, nti ya chita kwele. Ya chita ina chita. Kwele. Ewa. Chita kwele na ye. Chandi kwele tenze ba ngamba kwele. Inze. Oli mwangu. Inze ndakilo mwana haba. Menya yaba imbi habani. Menya yaba. Simu ba imbi. Simu ba imbi muka. Togele mazima. Mbubanu wa sadja banu banu banu. Sente nko sema. Wena liku liteko. Agambi ye. Mwemalo menya yoko. Mumanyo yo. Menya yaba ntu wa sadja. Benari ndite. Mbe kutemana ngamba manya. Aba tatu wakala na kukira kiri gambo. Sete vandite. Nela
ne security wayina nyamani eki sibyo nnazipenda kimuzi mbera no musajja sisa mbuga tikamulala ubwo yagenda ngamfuna omulala so tobera na lujegere runo lwa mbera na babi sibasobola era obojja kumanya mu seke tomanyi nimba neisa bankulaga ko So, kale management osobola okujja otukwata ku muyimbi wa phone ate management yo nange eri eyasinga kwagala kubanga music we atambula tenga n'akasente akafunamu kati ofunayo bookings naye kati olina okwetegera wa okufuna ku basajja balina mu kusente oba oli eyo otuddeka ate kati olina ofuna otya balina ssente abanaakusangaka banaakusangaka olina okuba nga owatendinga ebivvulu ate n'otuula ku tebo tebakyakulaba ku maapu gyoli eyo basajja baliyo bali mu ssente ngammeka basajja abo bakumenya emitima obwongo bwonna buli ku ssente kati okola mirimu gyo okweyongera mu maaso kiki otayinza kwerabira mu mbeera gye wayitamu emabega kaawe ogambe ha nalaba emikwano kuulu ha nalaba abantu emikwano gyonna giraba naye namanya ku nsi kuno siina binina ekyo kyo nkimanyi ne kati nkimanyi ku nsi kuno sirina bantu abambeererawo bati abantu bakulagalo ewali osuubira sibasuubira naye nnali nsuubira okumbeererawo kale nti n'abamu baavaayo bukiku kunkomerera ku kintu kyebamanyi kikyamu n'abekika kyange tewali yabeerawo tebabeerawo naye nabeerawo era nnawanga era nja kuwanga bakulabako kati banda ambe olusoo wange wagwamu eddalo balina akavidiyo kebakwata okajjukira oba olinga ali ku kkubo ng'okola biki wakamala n'okalabako ng'oteredde abantu nga bagamba mwenge mwenge na biragalalagala wamala newetereza bakutwalako mu rehab ekyantwaza nze nali munaku yeyali anuma bannadepression ya labu yeyakutwaza mu rehab katonda kulebya ebyo byali bintawani naye abantu bakuteekako yakozesa ebiragalagala ani omwenge omwenge tegubulamu nsobola okugunywa nsobola okugunywa naye nsobola ommanya nti cupa ttaano cupa ssatu zinkuba nendekera lwaki mba nnira okunzigako ntoka ekitagazi naye nze kyasinga okubonyabonya gwali mukwanbama omwenge gukozesa ebiragalagala bikoza nofuka ng'oluti neddanawo alhamdulillah mukama tumwebaza olw'okuba nti woli olabika bulungi nalabye n'omwana agenda weza myaka ebiri ng'alabika bulungi ebali kukulabikira so kati wakomyewo mu music ne pressure yamaani ate nze samanyi kubintu byakwegekaku pressure ekola newe byakugiramu nenkita sakesigao kyonafunayo muntu goyinza kuddamu kwagala oba kutawaanya
Abalubala. Munamala mwaka ya abalawi. Kati ya music omulaba ogwene ogwene olimu federation oli mukuma onna bayiyo naye anti waliwo federation etwala abayimbi nawaliwo nekuma kuma etwala bakisi bayimbi naye kati eri mwemuli president president Kenz mbadde nnyo mu byokulima naye wadda mukulima nga Serena Bato ayimba naye ngamba other business zakulima bat nagobolina botiki kubanza ayina farm oyina farm yes. Eriko tembuzi naye oyina munno kukasente omuntu alina faamu njiya buyiiya bwenfuna nga nteekamu ofuna ngaoyongereko ofuna ngaoteekamu nsaba mukama ateekemu omukisa naye nga sofa so good toli bubi mukama omwebaza naffe tumwebaza olw'obulamu bwo kale ekigambo oluseko okimanyi kiri kiti eyo ewammwe tumudde ku kamera agendayo mujakutwala ife tetukotogerera abagagga baffe just naye bwogendayo beera n'empisa omanye nti kankube lutono ne bannange bajja ekyala wetubatwala mumanyi okwefuga abagagga abo nemwagala tebawe mmwemweka nedambuze bwenali ewati papa nga mwali agasente anze sanziryako nzijanu mwaliwatalya sabawanga sente nze namanya mujja kuvaayo nenjagala nsigale nga muli mikwano gyange yamanya tujja kuvaayo namanya emiggo giritabuka mu maaso awo munoonye ani zenna sense niwe mbalindira nga bitabuse ne mbakumaakuma ne mudda ne tunyumyamu naye omusajja eyakkuba brown sugar abasajja bantu babi naawe ndowooza okimanyi teyakkubanga naye ogambye byakunyumiranga wanyumirwayo migga okusinga so tuli wano ku Sheraton Gardens katumalirize basobole okubateerayo sheno because oyo sound gwe muwulirawuliramu ayitamu bali mukola sound check atanatuuka ku kivulu kino ekyagabintaati atebeera ng'otuuka njagala genda kulya ku mmere ya bbeeyi naye enkubye useke kati ne bemulaba mu magaamaga bagambye omwana wa Sheraton andeetera emmere naye omwana alabikako ni mu intervyu naye ndi ku bunkenke obujjudde so ne ŋŋamba nzi shamimuwa nva mu intervyu ne ŋŋenda ndi emmere njagala kati kunoonya ku ssimu yange omugagga webase naye onkoze otya abakuleka oli mumbeerambe naye olala wobadde okundaba jangu ng'olina mukko bannaye nange gwe mujjo olaba siri bulungi kati labawo ekifo ky'onsanzemu webase bannaye nebazaako empress nebazaako kwinje ne tiktok family kukayimba kaffe amiina kale n'olwensonga eyo abatambuza akayimba mwebale nyo mwebalire eddala let me look for this waiter bayi bannaye